Nkwaniza natego mkwanu kwa fe atugubela ilanga kujukiza nti subscribe ayetuwele vile kunyiga kade soro kufuna notification z updates wakufo mguanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo awali okulwana gana wakati wala yekila wa M23 na maje aga FARDC kakati amawili aga vayo chigambibwa nti abajasi abigwanga lino area Democratic Republic of Congo bagenda maso nokubanga bafuna training ya manyi bali mukoze sa ebi okulwanyisa ebi ya manyi ilanga no bagamba nti yesawa okubanga basanyawo ekibinja ky'abayekera ba M23 kakati bano balabiseeko nga bali wamu ne ba masinaries wagina n'abalala nga bali mu training ejenjawulo era abajasi bano aba FARDC bagenda masono kubanga bafuna training okulaba nti balwanyisa abayekera bano aba M23 ate amawulire amalala agavaayo okuva ku makya sawa 11 kigambibwa nti abayekera aba bamasinaries abayekera ba FDLR wazalendo FARDC n'abajasi okuva mu gwanga erya Burundi bagenze masono kubanga bakasuka bomu era kigambibwa nti babadde mu bitundu bya Kichanga ne Kirorire era nga bano basazeewo kubanga bakasuka bomu mu bitundu bino bano bagamba nti yesawa okubanga basanyawo abayekera bano aba M23 abagenda masono kubanga batigomya egwanga lino erya Democratic Republic of Congo Eastern Congo kati abayekera bano aba M23 twalabyeko weekend ng'etandika press conference akulira abayekera bano aba M23 yavuddeyo n'agamba nti ye si wa muzannyo tebajja kuwanika ne balabula gavumenti ya Felix Tshisekedi ne bamugamba nti essaawa yonna bakya kubanga bawamba ekibuga Goma ate atekeddwa okukkiriza okuteeseganya nabo ate ku ludda olulala olwa Felix Tshisekedi ne gavumenti ye baga balabudde eggwanga lino erya Rwanda nga bo bagamba nti bana bayekera in fact M23 tebaliyo baba gamba anti abo bana Rwanda bebali mukulwanira mu Democratic Republic of Congo era President Felix Tshisekedi yafuddeyo n'alabula eggwanga lino erya Rwanda ne President Paul Kagame n'agamba nti singa tebayimiriza olutalo luno lugenda maaso singa abayekera bana ba M23 bawambe ekibuga Goma Democratic Republic of Congo officially ejja kubanga irangirira olutalo era ejja kubanga erumba eggwanga erya Rwanda era wakati ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo waliwo enyonyi enwanyi ezimanyiddwa nga Sukhoi fighter jet era ng'enyonyi ezo bwe ziri ku nsalo za Uganda ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo era nga bano bagamba nti essaawa yonna bajja kubanga balumba eggwanga lino erya Rwanda singa M23 ewamba ekibuga Goma. Stay tuned. I'll forget to subscribe.